Ya, Kadama TV tukyeyongerayo n'embeera wakati wa Uganda ne Saudi Arabia ne bakadaama ab'enjawulo, biki bye boogerako na biki bye baali badde batereezaamu. Njagala kubeera nga mapuleyingira amaloboozi ga bakadaama tufune endowooza za buli muntu ku bintu eby'enjawulo. Oyinza okubeera nga si Saudi Arabia yokka, naye kadaama akubuulira engeri ye engeri gy'akirabamu ekintu. So tuli ba mukisa okubeera nga tufunye kadaama ono okubeera nga annyonnyola ebintu ye engeri gy'abirabamu. Ya, hello nnyabo, oli Kadama TV. Sakadaama, gyebaleko ssebo, oli bulungi? Asuubira oli bulungi. Weebale kutuweereza ssebo. Ndabye wano vidiyo gy'wabadde wakateekayo ey'abaana abeera abali Saudi era abali ku zoofiisi ababonaabona, abagudde eddalu, abakola ki. Naye nze kyendaba bannange, otwaliza awamu, kyendaba ekyalibadde kisookera ddala, basooke baleke abantu bano, kuba olaba bano abantu, ekisookera ddala Bannayuganda batwetaaga. Ekisooka, tuli baalayisi nnyo ate tuli bakozi. Okiwulira? Tuli baalayisi ate tuli bakozi. Oli banze kati wano wenkola waliwo maama wa mukama wange ayina mu Filipini, naye nga watuuse mu nnyumba mu Filipini oli mwafunira akakadde akamu mu 60,000. Ennyumba yonna nkyafu, buli wamu wakyafu, buli wamu wakyafu, naye Bannayuganda tukola n'ogumu. Kiwulira? Naye nayogeddeko ne mukama wange oba yabiggyewa, kuba nabadde ndi awo ng'akaana kajja nga kasooka kaŋŋamba mbu wamma baagambye Bannayuganda tebagenda kuddamu kuyingira muno. Konze ani abigambye? Ne kaŋŋamba maama, ne kaŋŋamba maama zaalaani, maama zaalaani, ne kagamba maama zaalaani. Ne mubuuza, ne mubuuza lwaki. Agamba ye tayagala Bafiripini, tayagala Babangaladeshi, tebamanyi kukola, ate sente batwala nnyingi nnyo, ate tebaagala kukola, beebaka bwebasi kubeera ku masimu. Konze nti ye konze ye abiggyewa? Nti abadde ali ku ssimu n'akola ki, n'abiraba. Konze nti ye zaalaani, kitegeeza nti maama, maama munyiivu oba ayombye, eh? Oba ayombye. Kaakati nenkiraba nti bano abantu batwetaaga, naye mulimu amayumba amabi ennyo, okubeera olaba ebikolwa ebyo. Bano abazi offisi tebagenda genda nga balambula nju ku nju, tekisoboka. Ekyo kyo kyekitagenda kubeerawo mu bulamu. Naye singa basooka ne bateekako envumbo, abantu abo nga Bannayuganda tebakyayingira, abaana ne basooka ne beesibirako mu nsi zaabwe ne babeerayo, bano abantu bandyezzeeko bwe baalikozesezza ku Bafiripini nga balaba bye babakolera gafula gafula, nga gwe bwe waliwo nga si bwe babikola, baali badde babonerera. Okiraba? Naye ne bwe banaagamba mbu simanyi kwongeza musaala, omusaala, okay, kirungi nnyo ekyokwongeza omusaala, naye era bajja kusigala nga bakola ekintu kyekimu nga bwe bacunya abaana. Bacunya abaana naddala nga waakatuuka. Bannange, bakucunya ne weevuma ekyakuleeta. Okiwulira? Kati abaana abasinga abatalina bugumiikiriza, egyo emyezi 3, 4 egisooka egyo okutuuka ku myezi 6, bw'oba toyina nnyo obugumiikiriza tosobola kubeera mu kiyumba kya Muwarabu. Kiwulira? Bw'oba toyina nnyo obugumiikiriza na nnaku ekuli ku mwoyo, tosobola kubeeramu. Era kyobola nti abaana baddukira nnyo mu myezi egyo 4, 3, 6 oba 5 bwe gityo, baddukiramu nnyo olw'ensonga nti okucunyizibwa okubeerawo, n'asongesa ekigere, n'asongesa omumwa, n'asongesa olugalo, buli wamu n'agenda ng'akuutawo n'akola. Kyokka bw'oweza omwaka agenda yeddiriza mpola, ogenda okulaba nga takyakuliko nnyo bye yalinga yeekola, kuba kalaba nti ebbanga litambudde. Okiraba? Naye bye yalinga yeekola byonna ng'agenda abirekayo, bye yalinga aboggola, bye yalinga akola ki, olwakusikiriza otereddemu orenewinga contract. Okiraba? Naye singa abantu basooka ne basibamu ne bagamba, "Ah, tewakyali kuyingira," oluvannyuma bali babeeterezeza n'abantu baabwe n'abasomesa amateeka ng'omukozi bw'alina okwatibwa, baali badde bakola ki? Baali badde batu ffe batumanyiira nnyo, batuboola nnyo, batusosola. Kubanga kati nze kyenkugambirako nti batusosola, Omufiripini oli Yakola ewa maama we, ayina omufaliso, ayina bulangiti, ayina pillow, Asula bulungi nga bwe wandisuze ewuwo. Naye nze wano omukazi bwe najja yakwata ekikapeti, nze omukazi omukulu abadde yeesulira mu maka gange nga naye omukyala yakwata ekikapeti ekivundu ekikunkumuka nga kisiiwa ekiro teweebaka osula weetakula, n'akikwata n'akimpa n'ampa ne gu bed cover oguyulifuyulifu oba ekikapeti kya myaka emeka nga kikuunyuuka n'akimpa mbu nteekewo wansi kyonna kivaako bwe kikiika. Najja ne muyita ne mugamba naye madaamu nga naakajja wano ne mugamba tunuulira bwe nsula ne mugamba neekyanga ne nteeka ebintu mu bbaaga ne nfuluma ebweru ne mbiteekawo. Yagenda okuzuukuka ssaawa 7, azuukuka 7, 8, yagenda okuzuukuka nga ntudde ne bbaaga yange. Nambuuza lwaki tewakedde kukola, nali naakamalawo omwezi gumu, lwaki tewakoze? Ne mugamba nkooye obusula obubi, obudde bwali bwa winter, seminti tiles ogenda okusisimuka nga wenna okankana, weebaka ku tiles zinyogoga okufa obufi, bed cover kiyulifuyulifu tolina bw'okyebikka. Kyokka ng'Omufiripini ali asula eri ewa nnyina, emifaliso asula kumpi ku ebiri miramba kuba waliwo akafaliso akatono wansi n'omunene waggulu, naye nga tebasobola kugamba nti nakati era bwe nsula lwakuba kye yankyusizaamu kimu kikapeti bwe nagamba mwannyina nti njagala kuba omukyala ye n'omwami tebamanyimu yadde akazungu. Namugamba njagala ompitire mwannyoko, ate ye mwannyina amutya nnyo era ku olwo nagamba sijja bikwatako nga kikapeti kyakunkumuse evvu ppitirivu. Nangamba leeta mashini obifuuweewo, ne mugamba sijja bijjawo, njagala mwannyoko ajje abirabe ensula gye nsulamu. Bwe muba nga mwaleeta mbwa gye musuza bwe muti, ne ŋŋaana ne nnemerawo ne ntuula awo. Olwajjira mwannyina n'ajja olw'eggulo ne njogera naye. Kati yagera nga mwannyina anaatera okujja n'aleeta bimashini ebikapeti n'abiwa bbaawe n'abitwala n'abisuulayo kuba baali bantaayiza nga tebaagala nfulume n'awabweru bamanyi nja kudduka. N'abiwa bbaawe, bbaawe n'abitwala n'abisuulawo. Omukyala n'aleeta mashini n'abifuuwafuuwawo byonna n'aŋŋamba bw'ajja ebyo tobimugambako, tugenda kugulira ekitanda n'omufaliso obeere ng'osula bulungi, tofaayo. Bannange bano abantu balina ensosola gye batusosolamu omuddugavu, naye ate nze nga ndaba bya kisiru. Wano buli kimu sirina kye simufumbira ku mmere yaabwe ey'Ekiwarabu, buli kimu. Omuntu akufumbira ekyokulya oyinza otya omusosola n'ogamba olw'ekkala ye kubanga mubi biki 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 nti kkala mbi nnyo, Naye ng'ate yakutegekera buli kimu ky'olya, yakukolera buli kimu. Kale bano abantu balina empisa gye batuyisaamu embi embi, kiwulire, balina empisa gye batuyisaamu embi, naye singa basooka ne batusitopingamu ne babeera nti no nedda teri kufuluma, teri kufuluma, oli aba agenze. Kale wadde bawaguza ne bajja abeereyo alaajane ku lulwo, aleke kuwoza nti ate gavumenti weeyaayo, ate gavumenti biki, abeereyo kubanga baba batusitopinga. Bano abantu kusooka kubayigirizaamu ku mpisa bategeere, naye tebamanyi nti omuddugavu muntu. Abadan tebakimanyi nti omuddugavu muntu. Bakimanyi omuntu omuddugavu yenna batulabanga shaitwani, okiraba, batulabanga shaitwani. Naye nga kikuluma omwana myaka 11 najja n'akulinnyako ebigere 10 n'akusiimulizaako ebisooto n'akola n'akwenyinyibwa n'akola tya n'akwata ku nnyindo kwegamba dakiika n'abanga ye akwegoga obwegozi nti kubanga oli olw'ekkalayo najja n'alyoka akubuuza leeta tulabe eno kkala tevaako ku mubiri gwo, omutunuulira n'ogamba bannaaye. Naye nakati ki bed cover nakati kyensulako nabagambye kasita ŋŋenda kyokka ayagala renewing contract, eh? Naye nga ki bed cover okuva lwe najja nakuŋŋaanya ebitotto bye baali basuula ebyava mu ntebe ne mugamba tobisuula, ne nkola obuliri, ne nkola obuliri, naye nga mbukola lwampaka nga tayagala, ayagala nsule ku tiles awo wansi nga ate no bed cover akuwe nti bulangiti wabula side emu ogiteekawo wansi n'ogyeyalira, side emu n'oweebikka n'obanga eyeezinzeemu obwezinzi kyokka kiyulifu. Bannaye okumanya abantu bano batujooga n'ayagala ate orenewinge contract era obeere ng'osigala weebaka bw'otyo mpaka emyaka 2. Bo tebamanyi nti naffe tuba tulina obulamu. Talumirirwa nti ayi omukozi wange ono asula bubi, nedda. Engoye okuva lwe yangulira obugoye bubiri bwonna buyulise buli ku mubiri bunjulikiddeko. Buli lunaku akola shopping naye talikuleetera yadde akantu n'omutunuulira n'ogamba bane kyokka ye ayagala renewing contract kwegamba obeeraawo ng'oli musiru ssaawa 4. Bannange basooke basitopingemuuko.